temunnaba tukyasekera ddala amazina tukyagazinira ddala. Tambuza video eno tukekuli Munnayuganda tutandise bwe tuti netufiirwa omuntu waffe ne mudda mu kuzina. Kalangwa yabakola ki mulyoke muzine? Tewali atagenda kufa. Kalangwa tabadde na buzibu. Olowooza singa abadde n'obuzibu twandikaabye okutuuka awo. Kalangwa atulekeddani. Kalangwa atulekeddani. Bannangi ennaku etuluma tulina obulumi ku mutima. Kalangwa gwasinze dda. Kalangwa gwasinze dda tatatusesebuse. Tato tulekeddani. Ngoyo n'omuvuddeko nono zola akyakaabira ddala. Buli azina yenna okufa tebakwewala. Tetwabadde tetumanyi nti Kalangwa ayinza okufa. Naye tusaba buli muntu azina amazina tumulaba. Ne Katonda amulaba. Buli azina amazina ntiddamu Mukama amulaba. Buli azina amazina Mukama Katonda amulaba. Kati kamukiwulire. Ate nno temunnaba tukyasekera ddala amazina tukyagazinira ddala tukyasanyukira ddala emirambo gya NRM egisiiba n'egisuula nga gigwa. Temunnaba tukyaseka si mmwe abasoose ate era si mmwe abasembi. Tukyayina okuseka, tukyayina okujaganya, tukyayina okulya ebifi by'enkoko nga tusanyuka buli mulambo gwa NRM ogubeera gugudde. Kubanga abantu mwe munyigiriza Bannayuganda temukyakolera bantu kati mukolera muntu. Temunnaba tujja gasinika tujja gatikka kibayise bubi nga mwe mutta baganda baffe. Mwata chairman LC5 Fefeka Serubogo lwa nsonga za ttaka nga mulowooza ki nga mulooza mwe temufe. Kati nno temunnaba tukyasinikira ddala amannyo tujja kusanyuka buli mbwa ya NRM egwa nga tekolera bantu wabula ng'ekolera muntu. Bantu mwe munyigiriza baganda baffe, mulemeza baganda baffe makomera muse baganda baffe. Omukulembeze waffe olunaku lwe yali ajjeeyo gwe kenyini wali mu kimotoka kyo gwe mulambo gwe gwafudde mmwe namwe embwa mmwe ezindaba wana ezikaaba. Guno mulambo gwammwe gwali mu mmotoka ne gugamba Bobi Wine togenda genda Kayunga. Ne gumugamba nti eno sijjo olina okukuba campaign. Olina mugazi zino empapola road map yino. Ekyo Kikalangwa kyennyini kimabeere ne kiima mu mmotoka yakyo ne kigamba eno sijjo genda okuba campaign kwate kubo deye Kampala. Awakana ngenda kubaleetera eyo video. Kwe gamba mmwe mulimu ebitundu ebimu nga mwabifuula byammwe. Lwaki muleeta obusosoze mu bantu? Lwaki muleeta obusosoze mu bantu? Obusungu abantu bwe bayinako bwebwo. Musiba baganda baffe buli abaana bali wagira Nuupu mu Kayunga ab'amaanyi bonna mwabasiba na kati temunnaba. Abaana waliwo be mwatta kati se omwe mutte ffe tubeere ono nga tukaaba mwe mufembu era naffe tukaabeera. Tuyina kusanyuka kubanga namwe mubeera eri nga musanyuka la nsonga mwagala kwekumira mu buyinza. Kati ffe ssebo ffe mwagala mufembu naffe tubeere awo mbutonyoyere wamu nammwe. Ekyo tekijja kusoboka. Mwaba bitandika ate mulina obikomekkereza oba mwagala oba temwagala. Mwatta Fefeka ne mumuwanika waggulu ku muti lwa nsonga za ttaka. Eri ettaka lyammwe kati tewafudde nga n'akayumba tunakamaliriza. Mwe muli essibo muzimba na ku nnyanja ekintu ekitakkirizibwa. Mwe mugoba abantu mu ntobazi ate mwe muzimba ku nnyanja kwennyini. Kati kamukirabe mujja kiwulira. Omu ku omu wali buli owa NRM anaafa tujja kusanyuka. Ekyo kankiba buli naddala ng'onyigiriza Munnayuganda. Bameka wana ba NRM abafa ne tugamba bambi afudde naye tabadde mubi. Bameka tubamanyi ne buli muntu gw'olabanga afudde Bannayuganda ne basanyuka wabeerawo question mark. Mulooza tuwale ba NRM abafa tebaliiyo ne tugamba bambi yadde afudde naye abadde akolera abantu. Okitegeera oye tumuli akawaani
nemwe mulowooza muli jagala munziremu ekibuuzo nawo mu comment lwaki buli wa NRM afa nga badanyigiriza bannansi bannayuganda basanyuka. Ekyo ekibuuzo nkibalekedde batambulize eno video batuukeko bakiddemu n'ekyo ekibuuzo mu comment section nja kujja n'ekikalangwa nga kigoba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Kayunga nga kigiyite eyakyo. Tambuza video eno tuke kuli munnayuganda tutandise bwe tuti. Netufiirwa omuntu waffe ne mudda mu kuzina. Kalangwa yabakola ki mulyoke muzine? Tewali atagenda kufa. Tewali atagenda kufa. Kalangwa tabadde na buzibu. Olowooza singa abadde n'obuzibu twandikaabye okutuuka awo. Kalangwa tulekeddani. Kalangwa tulekeddani. Bannangi ennaku etuluma tulina obulumi ku mutima. Kalangwa gwatsinze dda. Kalangwa gwatsinze dda tata tusesebuse. Tata tulekeddani. Ngoyo n'omuvuddeko nono zola akyakaabira dda. Buli azina yenna okufa tebakwewala. Tetwabadde tetumanyi nti Kalangwa ayinza okufa. Naye tusaba buli muntu azina amazina tumulaba. Ne Katonda amulaba. Buli azina amazina nkiddamu Mukama amulaba. Buli azina amazina Mukama Katonda amulaba. Kati kamukiwulire. Ate nno temunnaba tukyasekera ddala. Tukyasekera ddala amazina tukyagazinira ddala tukyasanyukira ddala emirambo gya NRM egisiiba n'egisuula nga giggwa. Temunnaba tukyaseka. Si mmwe abasoose ate era si mmwe abasembi. Tukyayina okuseka, tukyayina okujaganya, tukyayina okulya ebifi by'enkoko nga tusanyuka buli mulambo gwa NRM ogubeera gugudde. Kubanga abantu mwe munyigiriza bannayuganda temukyakolera bantu kati mukolera muntu. Temunnaba tujja gasinika tujja gatikka kibayise bubi nga mwe mutta baganda baffe. Mwata chairman LC5 Fefeka Serubogo lwa nsonga za ttaka nga mulowooza ki nga mulooza mwe temufe. Kati nno temunnaba tukyasinikira ddala amannyo tujja kusanyuka buli mbwa ya NRM egwa nga tekolera bantu wabula ng'ekolera muntu. Bantu mwe munyigiriza baganda baffe. Mulemeza baganda baffe makomera muse baganda baffe. Omukulembeze waffe olunaku lwe yali ajjeeyo gwe kenyini wali mu kimotoka kyo gwe yagwe mulambo gwe gwafudde mmwe namwe embwa mmwe ezindaba wana ezikaaba. Guno mulambo gwammwe gwali mu mmotoka ne gugamba Bobi Wine togenda genda Kayunga. Ne gumugamba nti eno sijjo olina okuba campaign. Olina mugazi zine papola road map yino. Ekyo kikalangwa kyennyini kimabeere ne kiima mu mmotoka yakyo ne kigamba eno sijjo genda okuba campaign kwate kubo deye Kampala. Awakana ngenda kubaleetera eyo video. Kwegamba mmwe mulimu ebitundu ebimu nga mwabifuula byammwe. Lwaki muleeta obusosoze mu bantu? Lwaki muleeta obusosoze mu bantu? Obusungu abantu bwe bayinako bwebwo. Musiba baganda baffe buli abaana bali wagira nupu mu Kayunga ab'amaanyi bonna mwabasiba nakati temunnaba. Abaana waliwo be mwatta kati se omwe mutte ffe tubeere no nga tukaaba mwe mufembu era naffe tukaabeera. Tuyina kusanyuka kubanga namwe mubeera eri nga musanyuka la nsonga mwagala kwekumira mu buyinza. Kati ffe ssebo ffe mwagala mufembu naffe tubeere awo mbutonyoyere wamu nammwe. Ekyo tekijja kusoboka. Mwaba bitandika ate mulina obbikomekkereza oba mwagala oba temwagala. Mwatta ffe ffekka ne mumuwanika waggulu ku muti lwa nsonga za ttaka.